Essaawa ya leero kugamba nti ticca waffe ke kaseera nti essaawa okusonda essente tubeeko be tuzikwasa abasobola okutuwa amawulire agategereka than someone I went to Turkey onkwatira otya street kwe yali asulenga seeki bo bano ke bafuna ekituufu naye aba bloggers kuli babone nagenze ku street esituliga yasula mu kafo ke kano emmotoka z'abasajja eno nawulira obusungu ne bannyonnyola sibitegeera nabitegeera sijja kulinda bagenda nti yoona ayimiridde ku lwange nti ye yajja okumira mu kkooti license ku lw'amawanga nga ziri sovereign za njawulo etteeka likuuta ku lw'ekyo kubanga ozze kukola nga interpreter so si necessary nti wattake balina kunoonya muzungu wa ttake yabawolereza Fred Lumbuye olw'amateeka gaabwe. All right, a very good afternoon, all of viewers all over the globe. You know, sometimes we have some our friends in different countries with different languages that they understand. So sometimes when you greet in English, we appreciate, and we think none is left out. Abamanyi olulimi Oluganda tubalamusizza, abamanyi Olunyolo muli mutya, mulaire mutamusibire muta, abamanyi Olusoga bagamba bata kodeyo muna kali. Abaswahili namwe mbatumidde mwebale nnyo mwebale kwekumira ku mpewo tusiima bemukola tusiima okutwagala tusiima okuyiga byetulio basomesa wano ku mukutu nga tulina omutabani olutabaalo Sulaiman Jakana mwamugambidde kati mumwetaaga muno pafuke MP kale amanyi gyagwa naye mwebale nnyo mwebale kwekumirako mbasaba nti mugendeko ne ku mukutu gwe bayita website www.ug.com. That's a website mukuchalire mulabe information iliyo mujagale ate muteko ne notification bwe mutekako other posts musobole okusigala nga musoma amawulire agagaliko ogwaffe gwa kubasomesa kubajjukisa kye mumanyi ne kye mutamanyi mikutu mingi kotera okuba ku Pulpit Media amu ne channels endala ezenjawulo naye nga theflashlight.ug.com mwebale ku mukutu ogwo ebiriwo bye mbadde temumanyi ne bye mumanyi mwebale nnyo twetega kwebuuza mwe nankwadde twaddeko n'ebyokufiirwa abantu abangi bafudde n'ebisinganye mu ggwanga lyaffe byonna mwabulirako abafagaani naye mwabawulira byonna bibaddeko bwe bityo naye byonna nga kwe biri tumwerabira Frederick Lumbuye naye tanaba kuteebwa tetumanyiwa waali ekituufu abamu kwe mwasaba Sulaiman Jakana abeere omu kwabo ku balawyers kale tunabanga kwe kusima kw'Omukama Katonda ajja kuba bwe tuna lunaku olwaleero tumwebuuzaako ebya Frederick Lumbuye ye ayinako ene new updates ayina kyawuliddeko gyali taliiyo mwali mu Turkey taliimu mwali mu ggwanga taliimu ne tugamba katujje tumubuuzeeko atubuulire ye kikyamanyiiko Haji Kabogoza webale nnyo webale kwekumira ku mukutu oyo Haji mugendeko ku simu yaawo mumukubireko atereeza ku byanfuna ate musajja alomba eddwa oba oyina kyolowooza nti nosaana ddwa mukubireko ku simu ye ajja kutegeeza ate Haji tewerabira wagamba Sulaiman ojja tusindika airtime we namba yo ojja gifuna musike ku airtime munyumyemuko ng'omusajja omusiraamu muwayeemuko mulabe ebitambula mu nsi yaffe Uganda mwegeyageyemuko kwekyo olunaku olwaleero mukulu Sulaiman gyebaleko webale kuweereza eggwanga lyaffe tutyo awamu n'ennyaffe Buganda nange abeeyo ewaffe Bunyolo nejjo batumireko omanyi odwogera naye tekineetagisa kusooka kuyiga Lunyolo okubatumira wabula okakasa obwa Sseruganda nti oyo buli kyekituufu bo we buli naye nsanyuse nnyo bw'otandise ne introduction egezaako okuwa ennimi kuba nakoma okiraba na Master Law yali ku CBS nga ayogera ennimi nnyingi era n'akuŋŋaanya ab'amawanga okuba nti puroguramu ya CBS yatumbuka nobaero waliwo omulala eyamusikira either ku 89 oba 88 eyasigala nga ayogera ennimi ezo nga 3 ku 4 naye Master Law yali ayogera ennimi kumpi 7 naye nga puroguramu zize zawulirizibwanga naye twebuuza nti eggwanga lino abantu lwaki tulina brain drain nene abantu ng'abo basingadde mu ggwanga lyabwe nga baweebwa bitiibwa nakuba nti basitimuka olw'okutandikawo emizitu
nga bo benyini bebabigunjizaawo naye bwe twatunula mu ntegera egamba nti oluzungu lwatweyimirira n'abajja nga bagwira gye tuli ate twasuula ebyaffe ennimi zaffe oli ng'alaba kimuswaza okwogera olulimi oluganda okwogera olulimi lw'olunyolo ng'abeera awo kwekomoma ate abulira mu banne balala naye kyensanyusizza bw'obuuzizza ku basoga n'obuuza abaganda n'obuuza ku beeka n'obuuza mu luzungu naye ak'oluzungu olumu tukajjangamu tusobole okukuza ennimi zaffe unity in diversity ennimi ezitulimu zitumala nabaleka baffeeyo mu budde babutwale bajje bayige ku byaffe ekituufu nnyo era njagala kukola episode emu eyogera ku Cheswas yali omuzungu wano eyagezaako okutunuulira olulimi oluganda n'okuwandiika kw'amawanga agatwetoloddemu agaffe gonna mu sese 13 most especially etandika n'olulimi luganda ye yatuwa empandiika nga muzungu mungereza ddala naga nti enjatula y'abalintu bano ey'olulimi Cheswas we yali agigobera ega nti yesinga ofaana ya Japan kale empeera yaabwe naye bwe basinzemu nnyo okuta ku Japan 2 kubanga eggwanga Uganda especially abaganda n'abalango bakosa nnyo nga leeta nga naye nga ate abazungu tebagirina n'agigattamu n'ayogeramu n'ennyukuta ey'okusatu ewewerera ekigambo nga tojja kusobola kugamba ekigambo nti bwe tuwulira ekigambo nti jjajja okiwulira nti temuliimu kuba nti tukaka ennyukuta okuba nti zikuubagana wabula ate tuyinza gamba nti gyagya naga nti giwaayi naye ate erina ekigenda kyagenda kati omuntu tuyinza kukera kyanoga nti jjajja ne gyagenda nti tuwandika ekigambo kye kimu liri linnya na lino linnya eriwo ebikolwa naye nga obula ekigambo nti jjajja tekirimu gyagenda ate gyagenda ebeera giwaayi naga nti nako tukawulira n'atuwa empandiika okusinza ku njatula kubayita Cheswas yali omuzungu yateeka wano okutandika okuwandiika 1914-15 era abamawulire entebe wali eri wetwala okugamba nti tugazeetinga ensonga zaffe balina nnyo obuufu nnyo ku Cheswas batekubanga bamuteekamu ne kamonument kalina okubaawo kubanga emuzungu mubereberi okuyigiriza olulimi n'empandiika yaalwo kale naffe wano ŋŋamba nti ennimi zaffe tuziwe ebitiibwa n'okuzaagala nga tutunuulire nti bwe nayogera olulimi lwange kiki lwogere naye abuuze kiki ky'ogamba nga nti atutegeeza kino kale nkikwebaza naye nga ate eggwanga likyabulamu okubulukuka n'abantu abasobola okufaayo ku lw'abannaabwe n'ebitiibwa byabwe batandisewo n'okugezaako okutunuulira eggwanga lisobola kuyimirirawo litya nga lyennyini lisukidde mu ddyo obuwangwa bwalyo ekyo kyatubanja ng'abaddugavu mu ggwanga Uganda ate onyongedde amaanyi nja bongera namwe mbagambire ddala abeeri mambuka bagamba kopango eriyo mabel mba mbabuuzizzaako kati n'abali omwenamwe batumiddeko sijja kukola nabo abamu kubona abava eyo mu west ewaffe eyo ono omwesana omu omunyankole agamba haki twabashemerwa egiprogramu nitugikunda muno nga fresh light ate ogw'omushiiza jakana ayi bambi natuteera emisumaari manyiga kyali ategeeza olina lwabakuba emisumaali anogamba abamu kumma abanyankole nti omuku oyo abeteeka mbwetesi si munankole ekyo tizonjudicial notice naye akimanyi 1983 yavangu statement egamba nti I hear about saying something that Yoweri Kaguta Museveni is Omunarwanda. What's wrong with being Omunarwanda? If so, I am not. Even if I am. Lwayo kyalina kwegana tekina makulu empisa embize tukuba mu bantu abo ekigambo unity in diversity bakizimbe Dokita Ahebwa bwe tuli wano ekitufu sirabawo nsonga yonna ndala okujjako obwa Sseruganda ateri ekyo kye tulina okubamu nti amawanga ga Katonda si gaffe kweteeka mu busosoze twagalane mu buweerezeganya obwaffe obw'ekiddugavu Dokita Ahebwa bukeera enkya ng'olina kuyita Jakana Nadduli yategeera obuwangwa ng'oguddewo TV yo nonga nti kukikwatagana ennono nkusaba ojja otuule wano n'olekayo omunyo noga nti ono yategeera ekintu ekyo bwe kiri wali badde okwatibwa bujjange essaaliro gano lwaki ewaffe teriyo banyo bayinza kutegeera ono byategeera lwaki amanya ebyewaffe ebunyolo nabo gye bali kamba noonye noga nti bw'obanga gw'otukira nga wategeera ennono yaffe jangu ogitusomese twetegeere era kyetuliko olwaliro waliwo embojja nyaawo ekiri teriiwo naye okukeera enkyo olina atandika okunyonyola nga ye bwagamba nti abo abayiru bali awo ebintu byabwe tebitegereka obusosozi obwo
obwekyana ekyo notukana okuwanda amalusu ebbali kubanga olabye omwiru ekyo kibi nnyo kale ekintu ekyo kyo nakyo webale kifubako dokita era kyobalaba omwetowaze mu kyo ewaffe kufuna mu kingi ewaffe tugamba waliwo ku mulembe gwa Kabaleega balina embiranyawo nga balwana nga bagamba Kabaleega wabaleeganga mafumu wabaleeganga zibutidda nga bakuba bali abali babatwanyiza kintu kya Kabaleega kino kyo nekikola kitya nekyefuula ekyombuwangwa nga Kabaleega yali mutabaazi musajja nnyo mu bakabaka bamu kubanga ali mu biseera bya Mwanga era bw'otunira Kabaleega oyo mu mwaka gw'1886 baageza kutuma Lwakirenzi ava mu ssaza ly'Ekkooki nga Abazungu bamaze okumulimba nti bwe tunaakwata Kabaleega ono ne Mwanga n'obatuleetera ffe tugenda kuddiza obulangira bwe bw'ogenda otwala essaza ly'Ekkooki nga kabaka eryatwegattako mu mwaka 1894 nga endagaano yakolebwa omwaka 1894 Kkooki neegatta ku Buganda hole ate peacefully nga tebagikubye era tetulwanaganye. Kaakati Kabaleega bwe basindika Lwakirenzi baagattagana ne Mwanga kubanga baali rival nnyo ku Muzungu nga tebakkiriza mu nkola ya Kizungu. Kati bali ne bagamba nti amawanga gano abiri gayinza otufuukira ekyambika. Bwe tukwatamu Mwanga ne tukwata ne Kabaleega abo tuba tumaze okukuma abasigadde nga bali dormant kuba bano be b'amaanyi. Bwe bamala okudduka ne bagenda eddokolo gye baba basanga Lwakirenzi kakungulu n'abajjayo ne balyoka batwala Kazinga Esseserezi nga bali kaaba babiri naye ekyembi nti Oweekitiibwa Mwanga yaddibwa nga Njole ate Kabaleega n'akomawo nga mulamu naye baali bagenze kukimayo Mwanga Njole bagiddiza Obuganda. Kabaleega n'agati nze mundeke eno ku Kazinga naye ndimala kufa kudda nze sigala wano ngenda n'omugenzi ono tugenda aba bwe mugaana ngenda kwetta bige nti wayi tumugatte ku lugendo wadde tebaamututume era bwe yajja yasibira Kenya nati kusooka obeeraawo ensonga eziri tebakujjanga mu busibe ne bamujja eri Sesesi Kazinga ne bamuleeta wano naye nga Kabaleega kabaka wammwe yali Wambazulu nga mugezi era okutegeera kwe simanyi ba waliwo okuwanyisiganya kw'emisaayi nga oli bwabuuza naye ekituufu abaliyo tebakakasa nti bava mu lulyo lwa Kabaleega kubanga obugezi bwe sinnabayo yenna ali Bunyolo ategeera kwenkana ye yalina embavu nga nnene. Kati bwe bamutuuse Kenya wali bwafanina omukyala bwe bamuwanga omulabirizi we omusawo n'amuzaalamu oyo Kenyatta gw'olaba yasigalayo layini kubanga oyo mutabani we mulwongera we wammwe olulyo lwonna oli mu Kenya olufuga lwe wammwe eri abasajja bava kati gwe nga bw'oli omulangira abo baganda bo baneekwateko ate bwe balina okwekwatako ekinene kikira ekitono gwolina okugenda gye bali kubanga nju nnene nti abayimu abalangira mwazaawa mukomye weeka awo Kenya neryoka etondebwawo n'omukulembeze waayo bannage temutusonyiwa naye nga tubayisaamu bye mwali temumanya ate byebino ekituufu nga kyekyo ekiriko tetulina okwerabira ennono yaffe tulina okwerabira gye twava and omuzungu yagambira nti once you forget your history the future is lost as well. Ekyo teyalimba singa twerabira gye twava ne gye tulaga bino bakugambira mbusima kati ebituli ku bikadde n'abatuno eno baga nti kati ebikadde tubirekera mulayirira mu Bayibuli gye mutalinako na luse ne mutegeera Katonda mu byafa by'emyaka 50,000 mitwalo millions mbwe ebyo bikadde nnyo ebya 1996 kumulendo olwereere yiye okuba kutegeera naawe wewa awe tugenda okutambulira nga bino bino tubireese lwa kubanya nti ensi yaffe buli muntu amanye gundi avaawa tetuna kweraba gye twava era kyoba olaba nze abantu bewaffe bonna bonna nabagamba nze am proud being a Munyoro. Ekyo kikufuula proud being Omunyoro kyekigenda okuva mu kyennyini ate ekikuwa proudness okuba ne banno. And I'm proud I know Bunyoro was the dynasty kiri kyonna kikomye ng'okiggyeko. Yes sir. Bunyoro ye maama yentabiro y'amawanga wano Musese 13 kuba teri yetalinayo musaayi buli wamu erinawo eyo yo kamenyo kaakati gwe bw'omala okufuuka proud okuba Omunyoro
ekyo kyokka Katonda mwayisiza ate okusobola okwagala ab'amawanga abasigalidde. Ne kasita otandika okugamba nti oboola and you are not proud of your culture or tribe, kiba kitegeeza tosobola kwagala basigadde, ojja kubeerawo ng'obuwalana buwalanye. Biba Museveni lwaki okuyita Omunyarwanda kikulwaza? Ajjayo ebyama niye agamba nti ekyo okuba Omunyarwanda kyama. Not at all anyway. Bya bulijjo. Bajjajja be bajja wano nga tebeekweka. Ne Uhuru tagaanangako nti si munyo. Takigaananga era akimanyi nti bweno akimanyi. Era bano badde bamuliko ng'empuliriza ezibaddeyo nga bamudedeekereza. Kale munnawe walibadde osigala ebintu bya Africa obukulembeze tebeera bwe bityo osigalewo ensi ebadde ekyanaga nti si-violating constitution ya ggwanga. Bwe mba mwagala mumukole bye mwagala. Naye nga akimanyi yakiza ebisanja bibiri biweddeyo. Biweddeyo mweteeketeeka abaagala. Eyo ensi esobola okusesetula ku kigere. Naye wano muwaffe mu Uganda ate ebisanja tebirina nnyo makulu lwa nsonga. Olw'okuba nti bali tebalina buwangwa butwaliramu Bwakabaka. Bo baasigala mu unification yaabwe eya republic era baagijjaamu kyova nti baagitegeera. Naye ate ffena abaalina obuwangwa n'Obwakabaka, republicanism ne democracy yatukosa kinene kubanga ne kasawa yaliyo teriyo buwulize. Obuwulize buli mu nnono zaffe. Era juzi nali neewuunya bwe nalaba Kenyatta ng'agamba ekituufu sigenda kwesimbawo. I was proud of him because he could not violate the constitution of Kenya. Wano tukyalina bagwira bwe bakyatulimu. Kimbagambe ebbanga lina tuddeyo twewombeko mu Katonda. N'okwetegereza tuyinza okuba tulina ekikolimo kyetutamanyanga. Ekiwandiike lubereberye mpaka tusaawa ya leero. Bayibuli n'ebigambo by'obyo ebitabo bya Katonda tebidiba. Mmwe mukaddiwa ne mufa abalala ne bajja ne mulowooza nti byakaddiwa so bisigala biramu. Era waliwo bano omusajja ono bamuyita bali bayimbi. Yagamba ekisigaddeko tuli mu kyombo kya Nuuwa bwe yagambira bw'ayita Yesu bwe yajja okununula ensi mazima ennyanja n'etteeka. Tuyite Yesu atununule kuba abantu batufuukidde ekyambika mu ggwanga lyaffe Uganda. Kusaba kwereere. Tugenda kusanga gundi gamba for good and our country. Tubikwasiza Katonda. Tugenda ku kinyusi kyaffe. Omusajja gwatwa Ddala Lumbuye yafuuka ensonga n'afuuka ensonga Ssemasonga. Ebyokufa ne bijjako bwe biti ne bamusandikirako ko kuba gavumenti oba ekirowoozaako ky'ekintu ekyo obeerowooza abantu beera ekintu kyoteekeddwa okumanya ku gavumenti ya Museveni yeebakiririza ate emanyi okwewula ekintu n'ekiraba nga kinene naye n'ekifuula ekitono. Ate ekyokubi kyoteekeddwa okumanya gavumenti ya Museveni ng'ebadde ekuyiggako tekuweeza paka ng'emaze kukukwata mu mbeera yonna. Kati gwe bayigga ng'oli mu gavumenti ya Museveni kakasa nti lunaku bakuyigga tolina kwebaka nti baasirise kubanga gubadde muze gwabwe ever since bwe batyo bafaanagana. Nabwe kityo yenna gy'ali eyo kkiriza obagaana ekintu kya Ddala Lumbuye kikwata ku Museveni himself ye kennyini ku lw'abamawanga. Bw'aba teyasobola kufaayo ku baana bagenze mu nsi ziri kukola ne babeerayo mu bugubiri nga basinzidde mu ggwanga Uganda yagaavuga nti abafa baba bafa bafiireyo. Teriyo kyonna kyali kikoleddwa. Osuubira okujja okubaako kyayinza okwogera ku Ddala Lumbuye nga bajjeno bali wano bakunkumukanga buloolo onyumye Ddala Lumbuye. It's nothing. It is nothing complete in maaso ge. Naye amakulu ge galiwo nti ate ffe bannayuganda mu myoyo gyaffe tetukitwala nti Ddala Lumbuye nkoko. No, Ddala Lumbuye is human. Ateekeddwa okuba muffe ng'ate ayina ensonga essatu mwayita. It is the what we call freedom of speech. That is one. Ekyokubiri freedom of expression, which has been doing. Namba 3 ku kyo ennyingo 17 mu constitution atambulira mu yo nga omuntu afa citizen ali responsible. Badde bakasome eyogera ki? Responsible citizen. Exactly byateekeddwa okukola bibya freedom bye badde annyonnyola. Nabweshe bonna abasitukiddemu kugamba nti bayamba ku Ddala Lumbuye. Apiiru yali badde esooka mu Uganda mwennyini ng'ebbaluwa egenda wa His Excellency President okumuwa kopi ye. Ey'okubiri n'egenda mu kopi ya ttake mu embassy yabwe gye tulina mu ggwanga Uganda. Namba 3 nituwa interest yaffe ng'ab'ebibiina nti Nuupu newa interest yaayo kubanga abadde waabwe ng'asapootinga ekibiina ekyo butereevu. Namba 3 oba namba 4 aba opposition ffenna bwe twegattira awamu tulina situkira mbaleme tulyanga binyeebwa mu aba opposition.
naye obunafu mulabanga ebya Fred Lumbuye nti bakwata ye n'abasigadde bagenda kubanoonya, naye ekintu kyemukola kibi nnyo okusirikira gye musirikidde n'abagenda eri ntambuza vidiyo. Kakati Fred Lumbuye twamulabeko ku katanda gyali tutegedde wawaali ng'ate muli mu kukola nsimbi ku munnammwe, eyo nayo nsobi. yali mbuzi Ebituufu tebinnaba kulabika, n'abaliire tebatuwa kituufu. Kyennabaga nti procedure mu mateeka weeri, ebigobererwa twabituusizza. Sikera nca kulinnya Kanyunoga nagenze ttake kubuuliriza, no. Tuteekeddwa okutandikira wano woke nnyini. Bobi Wine ebbanga lyonna abadde aleekane ku bintu ebitaliimu yadde ensa bwe biti, n'abiremerako kinene nnyo. Opposition ne Bobi Wine mwali badde mulaze ku maanyi olwaleero nga buli kyonna kye mukoonako ebya Fred Lumbuye ebyo tebirinamu makulu kigambo Free Fred Lumbuye. Kitwale nga ku muntu eyafa ne bw'olaajja n'otya abatasobola kudda. bakole batya Olwaleero procedure yaweeri. His Excellency Bobi Wine nga ye bwe yeeteekako ekitiibwa ekyo ddala munene mu ghetto, asinzire mu bunene bwe obwa ghetto, ayimirewo ku magulu ge asooka ku press conference mu ggwanga Uganda ng'eyogera ku kintu eki. Twagala gavumenti etunnyonnyole Fred Lumbuye bw'ebanga terinamu mukono gwayo naye ekyegaane lwatu ne tusobola okukala enkya ne tugamba yali munnayuganda, neba temulinaamu mukono kigikwatako omuntu wayo mu ttaka okugula okuteekawo question nga gavumenti. Tinaffe twagala kumanya gavumenti ya ttaka tusitukira wamu, omugwira waffe yajja mu kuweereza ali kuki? Kubanga bwe beekyegaanye kiba kitegeeza obuvunaanyizibwa era bugiddira. Ennyonnyole ng'ebanja ttake ebbaluwa tugirabe. Naye nga bukyali awo nga beekyeru baavayo nga bayogera ebyekitumba abo, kyamala okukakasa nti gavumenti yebadde eyiga Fred kiki? Lumbuye. Naye kye tugamba kye ki? Abaganda sigenda kwerabira kintu kino kibategeeza. Obunafu bwaffe sinnaba kutegeera. Waliyo bisinde bitawaanya Museveni z'akologa era nga zaafuwa ng'alina balogobe baatuula wali, nga bwe Falaawo bwe yalina abalogobe, nga buli olukya ekikolebwa kyonna kirimu obulogo n'okwebasa emitima gy'abantu abali mu ggwanga Uganda ne Buganda okutwaliramu okusingira ddala. Fred Lumbuye abali emmengo temuteekeddwa kumwagala kubanga abakuba ekinene. Likewise nga Jakana Nadduli bwe guli. Naye nga tukyali awo ffe abakopi abawansi abadde bamutunuulira. Sinnawulira ggwanga bwe likuba ggwanga mujje tusitukiremu ku lwaffe ng'abantu ne kuba kusonda nsimbi tuzisonde. Munoonyeeyo omwesigwa yenna gwe musobola okuyitamu ku nsonga eno, muganda waffe asobole okuba nga atuusibwako obuyambi, kubanga waali mazima ddala abwetaaga n'ebyabadde ayogera badde nga bituufu ebitundu 99 ku buli 100. Museveni temusuubiramu buyambi, musuubiremu buzibu bwereere. Abaffe n'aba-opposition abasinga gye bali nga gibadde mitego gya His Excellency the President, naye nga tubalaba aba-opposition naye ng'ate bali mu nju ennene nga banene, ate nga ne mu opposition banene ng'ate bwe batyo bafaanagana. Ne mugamba nti waddeyo obwesige bwaffe naye ng'ate mubawadde ttimba alindiridde okumira mmwe mwenna nga temutegeera nga ttimba oyo. Okufaayo kwaffe ng'Abaganda ffenna jjenna tulina ositukiramu kuba ensonga eyo. Balawyers aba Fred Lumbuye ne Bakomo yagamba nti tuliwo ku lwa Fred Lumbuye mwoyo gwa ggwanga. Ekintu kye batakutumye ssebo n'obanga kya mwoyo gwa ggwanga mu abaana okulamba bino bya mwoyo gwa ggwanga naawe osobola ositukiramu. Olina situkiramu ng'okakasizza nti kijja kugguka. Ekyo kimu. Ekyokubiri, bwe baba tebaakutumye kakasa nti kyoliko kituufu, kubanga naffe tujja kwegomba nti baakutumye. Gwe wasituke munoga nti ndi ku lwa Fred Lumbuye. Naye saagala ate oteekeo obutaala nti gwe wagenda ku lulwe ng'ate ogenze kweraga. Si kunoonya kw'amannya. Enkola gye tuteekeddwa okukolamu kuyamba Fred Lumbuye kutandika na embasi ya ggwanga ya ttaka eri mu ggwanga bwe kiki, n'okussa gavumenti ku nninga eyanukule nga buli bwe yavaayo n'ayogera nti Fred Lumbuye tumukutte ate oluvannyuma tetwamukutte tetumulina. Ne tuba nga weetuli bwetuli naye nga kyenkakasa ku kyo mu ntegeera n'essaakaasa aliwo ku His Excellency President abadde akola nnyo diversion. Singa alina Fred Lumbuye mu ggwanga Uganda, Museveni mwejajjasi yalibadde njogera yerimu ku maanyi, naye Fred Lumbuye mu ggwanga Uganda taliimu, akyali ttake. Kati gwe wenna munoonya n'amwali badde ayagala okumufunako kakasa bukakasa nti eggwanga Uganda muve mu bino ebyannawulidde Fred Lumbuye tali wano. Naye kye twebuuza nti enkwata gye bamukwatamu temuli mu kukosebwa mu ye, tuyinza okuba nga tukyali wano naye ng'ebiiso byamuyitamu.
ng'ebyokuba nti akyaliyo tebakyafayo gavumenti ng'ekimanyi nti ajja kufa laazima oba bamutadde oba tebamutadde nga yamala missions zaabwe kubanga bamafias bo tebafaanagana empiso bazikubira mu kwegongo bo batebakola muganda waffe tumuleke agende bw'atyo kubanga Museveni yalwana muganda waffe tumutumbye mu nnwana bwete mu mbeera y'ensi nga bwetambula olwaleero nammwe ne kugaa nti tuzinga emikono zirindaba olwange taba musibe emmere bwe tugenda okukola bwe tutyo bukeera enkya bakwate Jakana Nadduli nti bevamu abo ani yabatuma okujja ku Facebook oba YouTube teri yatutuma abaffe mu ggwanga Uganda okulamu ki oba nga tuyagala kuwulya bituufu lwaki mukaana nti gavumenti etuyisa bubi oba tusigale twekunirizeeyo nze nabagamba sinoonya bampaani obyokunjagala byo nga tolinaamu ttondo ly'amagezi liyinza kuvaamu kyamagezi ate nga n'okuyiga okulemeddwa gwe si kweguya beera nako naye ali yasuubira nti Jakana Nadduli yanoonya buganzi era banakidde kino bakiwa miliyoni 10 nga kidde andi yagaa nti nina price tag ku mugongo gwange nti najja kunoonya nsimbi kuno ate muba babisi nnyo mu ntegeera eyo kitabe bamugoba kuba minisita kubanga kyavaawo ogganira nakatandika okwogerwa kitange kuba bwa minisita oba mbaddeyo nga ndi voko kweyo ensonga yange bw'oba tondaba ku Facebook tekyategeeza nti nali siiyo nga njogera kituufu kikyo kyali kitegeeza nolyaga nti nabikisa bakawona n'abawandiisi nembyatulemu abaana abato okujja kwa Kristo kwamala eggwe mukamu nti yali talina yadde ekkalaamu neegi yadde olubaawo naye bakabona ababeeranga nga balowooza nti oba oyo ayinza okubagoba nateekako nnuulu ajja akukega nga nnaduuli yava eri walala n'alyoka abayitamu naye nga yasoma mu kiraasi ki tewaaliwo neegi nabino bwe biri nti yenna n'ateeka ettofaali ku ggwanga tekitegeeza education nene Fred Lumbuye mu byonna byafaanagana oba byali kyonna oba yasoma oba teyasoma waali amala era abadde munene mu ggwanga Uganda n'eri abaganda bonna abakkiriza mu nnono obuwangwa obulombolombo n'empisa abadde afaayo ku lw'eggwanga lyaffe n'afaayo ku lw'aba Uganda mu sese 13 nti abaaye eggwanga tukwate wano yalabula ekyeru nga Fred Lumbuye ekyeru ono yakafaani lokeeki ndadde ndaba nga babugatta obutambi obwo nga bamugamba nti wakola mission zonna ziwakola naye n'akatwa wakanywa butambula ku Facebook bungi bateeka okukugjawo yali amulabula nga lokeeki alina oluganda ku Fred Lumbuye oba oluganda mu ggwanga Uganda oba yawasa muganda lokeeki ekyo kituleeta ositukira mutugaa nti bannaffe nga bwe bali nti wabavaayo nga bafuddeyo ate gavumenti leka kuba miranga kigoonya si buteekeddwa okuba naye nga empuliza yange egamba otya ne apiiru tusitukiremu abasobola okusonda essente nga musinzidde Uganda sizeetaaga nze kuzinkwasa wabula munoonye omuntu ne bwe baakawunti musseeko essente ezo mugaye nti basiginatories tulina 3 naye ku lwa Fred Lumbuye ffenna tuvuddemu ku lw'ensonga eno kiyamba nga mulemeddwa okusituka okugenda okwekalakasiza ku kkubo abaffe basobola mu misango egyo giyingiramu nga giri dairekiti waliwo mumbejja omu gwe twali tunyumya naye nantegeeza nti ebya Fred Lumbuye biri bulungi twafuna looyo mulungi ali ttake ne mutunuulira ne mugamba nti lwaki omusango gwa Fred Lumbuye temwagusinzira ku looya nga asinziddeka nanga nti ebintu international tebibeeramu bantu nga bavuddeyo ttake teyinza kukkiriza muntu yenna mugwira kugenda kukoleza ne mutunuulira naye nentegeere mumbejja yabiŋŋamba era namuwandikira mese ne mugamba mulekeraawo okugivuna abantu bammwe nga mulowooza nti abali mu mawanga ag'enjawulo be bategeera okusinga abannansango abasomye omuntu ng'asomye profession ye nga kyekyo kyali ekintu ekiri international ne looya akiyingiramu naga nti looya wange ava eri bwe baba batteeka erikuwa omuntu ayogera oba interpreter ne bakumma looya wo ng'ataava Uganda era yali bagenda nti yoona ayimiridde ku lwange nti ye yajja okumira mu kkooti license ku lw'amawanga nga ziri sovereign za njawulo etteeka likuuta ku lw'ekyo kubanga ozze kukola nga interpreter so si necessary nti wattake balina kunoonya muzungu wa ttake yabawolereza Fred Lumbuye olw'amateeka gaabwe wano bangi babadde babakwata nga tebali interpreter ne balooya nga bava eri newankubadde kikalubamu naye abasomye international relations ne international law mutegera kye tuyita ensonga ya okuba mugwira mu ggwanga eddala n'okuwolerezaako bwa kutambula license okugaa nti ziri sovereign ku sovereign kyangu nnyo ekyokumenyawo etteeka eno bagaa nti yingira mu kkooti bo kye baagala kimu tebajja kuwa interpreter gwe omweteerawo ku Fred Lumbuye
abawano nga ttiimu basituseko okugenda okutundira kale kuweeyo wettake batutegeeza bimu tambuza vidiyo gendeese ge mapya ennyo olwairo nze kakasa byendeese bye bisembayo gwe tukwata byange bayiga obugambo gambo obwo buteeka ku muudo ng'olina kutuulawo ssebo nga bakukwatiddewo ng'alisiddwako natti ogenda okumalako vidiyo nga kiyabadde agamba kya ddakiika 3 atutte essaawa 4 3 tambuza vidiyo n'afuuka tambuza vidiyo. Fred Lumbuye nkiddamu si kye kintu nga bw'olaba ow'ekitiibwa Katikkiro Mayiga bwe yagamba nti Buganda si kagaati ng'ategeeza Obuganda mu mbeera yonna gyali atutegerezaamu ng'agamba His Excellency nti sojja agenda ali kaduuka okagule mbu ssebo okanywe era okalireko amazzi. Nange mbategeeza nti Fred we yabadde atuuse ne ku levo ye yenna nti ekyamutawaanyizza nnyo mu ggwanga lino n'okutunda ebyo byabadde ayogera nga bibakwatako era nga bibasiiwa okutuusa ku eyo element okubeera ku ekyo. Naye balooya mulina okustandinga on your behalf kubanga teri yabatuma nga mukitugamba nti tebaatutuma tuli ku mwoyo gwa ggwanga. Mwoyo gwa ggwanga naye abaako ekituufu ebibuuzo. Bw'aba mwoyo gwa ggwanga tebaakutuma wali ogendayo kukolayo ki? Eyo teba ansa kuginnyanukula, teba ansa kuginnyanukula. Keera nkya nti mbadde nze babuli ebintu bya Buganda n'ebya Uganda nga twogera ku byobufuzi ndikuwana ku mwoyo gwa ggwanga nga ndeeta bifu. Ani yakutuma ojja obyogera ebifu? Kyenkowoolera abasigadde abali eyo bajje wano nti bw'owulira nga waliwo kikumunyeenya nga kiba omutwe gunyenyedde gujangu wano ku Dr. Heb oba genda ku mukutu omulala gy'ondaba wage nti yayogeredde ku mukutu guno njagala kujja mulaga nti tamanyi. Muve ku bikomenti byemuteekawo wano eno ne mutandika n'okulaga nti mulina entegeera bwa ebyakyana kito teri gwe bakuba ku YouTube kuno tekuli. Njagala nnyo ne challenge awakanya who can criticize what you've said. Eggwanga erikula mwanyisiganya ebigambo in positive way. Era nkutera olwa Daniel bika ku bigambo osena akabonero ku kitabo. Challenge yekuze eggwanga Dokita gundi yayogedde nono n'ayogera nti n'ekintu kino wano kyalumidde okusinza kantu kano abo bajja okubeera bwe tuyiga nojja ku flash noga nti Jakana Nadduli ekigambo kyavuddemu kya bulimba najja nti muyite tujje mulage nti ekituufu kye kino ne tutula wano ku debate nange bwe ndibeera nga gwe wali gwa mutuufu ngati owaaye onsinze Dr. Hebwa wansinze kyo nkikaliza kyakabiri nakwate bye byali ebifu ne muli emulotaloota bulotolooto bwa kisiru mulungi oyo history kikakyo baloota muloote batyo kale kwekyo ekya Fred Lumbuye nkuba apiiru eri His Excellency President himself nga nze munnakibiina kya NRM n'okusaba kwange apiiru ey'okulaga ekisajja kikulu ebeerewo. Fred Lumbuye oba yakunyiiza atya oba yakola ki okigambe ensi nti Bible kyekitegeeza nti mubasonyiwe kubanga bakola tebakola ki tebabimanyi. bw'oba owulira nga tekyali kituufu nga Fred Lumbuye terina musango faayo nnyo nga gwe His Excellency President ku ggwanga lyo n'abalituddemu ate osobola okuta Fred Lumbuye. Ekyokubiri nembwakubadde mumuwalana nga mumutaddeko ku mbeera yonna tekigenda kusimulawo mpisa mbi okugjako okwemenya. Naye nga bannayuganda ebyokutulimba ate twazze eno twazze eri ndaba nga byakyana kito. Kale mu mpole eya Fred Lumbuye kujjako Dokita ngwe nakyobuuza naye nga kyenteekawo kiri kimu seegombangako okugamba nti nayimiridde ku lwa muntu omu okubeerawo naye abantu abalinga abo balooya Abaganda kitugwanidde tusitukiremu wamu oba waliwo ssente oba tewaliiwo tuwandike ku apiira esobola okuyamba procedures we zira zimanyikiddwa. Bannayuganda basobola okusonda essente munoonyeyo omuntu omwesigwa yenna asobola okukwata essente zammwe ne ku akawunti kwesobola okusibira nga bwe musindika 10 kiriba kirange nti olwali tugenze miliyoni 3 miliyoni 4 nnyo abantu baffe mu Buganda bagenda baggwawo abamawanga baba baganya naye Buganda ffe twali situkiddemu tukola ekintu ekyo. Fred Lumbuye Muganda mwana Muganda naye tugenda kukoma ddi nga tuli mu mbeera neeyagadibenga lye omanye ekkomera kye litegeeza. Nze bansiba wanene ddakiika za 45 nzijjukira bulungi naye tugenda nti abagenda kubata mu nsonga teziri mu makulu kubanga bali batusibira ku yunivasite eyo naye nga genosale yakirimu ekyokutusiba nga bayise mu katerega nga batuletedde red top ne babaga nti Nadduli alinayo kitabani kye kikyefudde ebbereegye singa musooka ne mukwatamu kyo baatusanga wabweru nga tukanga badde nga bukaamu gye tuli awo tunyumya emboozi ne balyoka bakakinga ebidomo naye nsina gyendaga
n'osigalawo nensigala nga nti yenna alifulumye naye nga ku kyange mba nfudde nga muzira nennemerawo nanga nti tugenda kukutwala bagenda kusiba gobadde osinga okuleeta obujagala ku univesity nembuuza nti mwali mundabyeko mu kajagalalo konna ak'univesity eno naye ebigambo byenassanga bonza bayita akajagalo nga bulaba gasumba bwe yaranduka mbundeeta ebigambo bireeta genocide kaakati ne bali bwe gutyo bwe gwali ne batusiba ennaku ezi nawulira nga ekkomera lintamiddewo nga nembeera mu bulamu bwange ekyuse kinene nnyo naye ng'ate batusibira ku kyaffe ekiki ekituufu Museveni muganda we Sale Red Top ne bagiteekawo paka university bwe bagiwambira Katerega ne bagitwala mu magezi mugamba nkwetu abo boolaba naye ate Fred Lumbuye ebbanga lyamazeyo ng'abadde okuba bannayuganda nga mutega n'amasimu ne mugamba nti essaawa eno ya Fred Lumbuye yessaawa yaleero okugamba nti tica waffe ke kaseera nti yessaawa okusonda essente tubeeko be tuzikwasa abasobola okutuwa amawulire agategereka than someone I went to Turkey onkwatira otya street kwe yali asulenga seeki tenga titukula makulu okumulako kyo kyakisinga kubanga nitusitukiremu ng'abaganda okubanja Fred Lumbuye mu bika bisatu bwe tuba tusaba appeal ewandiikibwe nga bannayuganda ng'egenda wa His Excellency the President eyite mu mawulire n'okulaga ki kyeteekeddwa okuba Fred Lumbuye ate Museveni yali aziddeko obukulu kinene nnyo ekyo kimu ekyokubiri Fred Lumbuye okumusondera essente ku balooyazi be nga badde bazisonda mu bamawanga okusinga okugamba nti tutunula butunuzi balooyazi nkiddamu wano weebali abali international bwe muba temubamanyi kubanga kyekimu kyenkola nange kennyini wendi mu kuyingira mu nsonga eyo abaffe tuwandike procedure esobola okugira naye ffe kibatusibako kiri kimu ekyasinza otukuba ebigere n'obulippu bwavu oba ontegeera bukeera enkya noga nti naali badde njagala ngaolwo yaga nti naye Yesu bwe yayomba naga nti baana bantu naye basajja mmwe n'ekiro ekimu kibalemye okusituka mugende mutendereze Katonda nomuga nti mukama waffe mazima ddala emyoyo gyagala naye mibiri minafu ddala kaakati naffe abaagala era balina obusobozi bw'okusitandingawo ku lw'omuntu ate nga tulina obulumi bulungi atali nze nzekka atali aheebwa yekka ne bannayuganda basigalidde twagala naye ate nga emibiri gyaffe minafu ddala kyentegeeza kyeki obwavu goge mazima amatuufu okwenganga omusango ng'ogwo ne obanga togenda gufunako nga musonzeza kutambula nakukola ki bannayuganda essente zimugenda osonda ziba mpitirivu ate sinitubanga tutandise ne miliyoni nga 150 kudda waggulu kwoyo yenna oba balooya bayinza okutandikirawo nga kutandikira okwogerera okudda ku miliyoni 3 okusobola okuyamba munnaffe okutambula naye abo bonna tugenda okitonga nti miliyoni 3 nze zana ejjo saagi ne bwe kiba 10 gwe kiteekeyo olw'obulumi eyawe pesa tebamutendeza nti yasinza okabakulundi ogwo yakuba hiiti ey'olunaku kwebale nnyo kale ku lwa Fred Lumbuye twalisitukiddemu nze Jakana Nadduli lumba temumanyi balooya bali international abategerekeka abatali mu byabufuzi twasituse wano tunoonya butaala bamumanye nti naliko ku Fred Lumbuye kuba internet ejja kuba empuliriza kubanga Fred Lumbuye abadde munene ate nga kulinye kuyagala okuzimbira ebyo kale tubyejjemu tusobole okumirawo ng'abantu abakulu tusobole okuyamba munnaffe oyo n'embeera gy'alimu tetugimanyi naye ngaekirimu ekikulu ninga kugissa ku ttake ne embasi eya wano eya ttake ntuba tusinziire esobole okutuyamba naye nga tusoose kuwa apiiru n'okuwandika ebbaluwa mu butongole eya intention to know and to inquire okuva ewa His Excellency President engalo ye gavumenti mweri ku kya Fred Lumbuye namulaba waneeno ku 2011 Lord Mayor baamusiba Lukwago namala akaseera nga muggalire naye babuuza His Excellency President ekikwatagana ku Lord Mayor naga nti mbadde simanyanga nti Lord Mayor musibe naye nga President yali mu ggwanga mbadde simanyanga Lord Mayor musibe naye nga kyeri agamba Lord Mayor kyali kiki kubanga bwe yawangula akaluba kwe yamugamba siwangudde ono gwe mbadde nvuganya mpangudde mu 7 leero kwokirabe naga nti yawangudde mu 7 naye mu 7 bwe yamusasula yamwekuusizaako bwe nti mbadde simanyanga nti Lord Mayor musibe olwa statement eri gyayogera
nabino bwe biri ajja kwewuguusa ng'aga nti sina kyemmanyi naye amakulu obukulu mu ggwanga kiki ekiteekeddwa okukolebwa tunaabeera mu bino ebyekyana ekitokakadde katonda bankuumire weewaawo kirungi nnyo ate kyakabi nnyo naye nga ekiteeka okutewunyisa ku mukulu we gweta Fred Lumbuye nti ekituufu kiri nti we have mixed information because of different bloggers ono n'aleeta gano nti mwali mu ggwanga oli n'aleeta gano gaaga nagaakagwawo so kwegamba okuwuddiisa abantu nakyo si kirungi okutwaliza wamu batondewo waabo gwe banaabuuza amawulire nga basinzidde mu balooya be beesasulidde okuva wano bo balyoke bafuna ekituufu naye aba bloggers kuli babulemi nagenze ku situliiti esituliiti yasula mu kafo ke kano emmotoka z'abasaidi enuza nawulira obusungu ne bannyonnyola sibitegeera nabitegeera sijja kulinda esima bamunyiiga bwe nnyiiga kubanga atambuza ekintu kyali badde kya ddakiika 3 n'akitwera mu ssaawa emu n'ekitundu tambuza vidiyo kano oteekeddwa okugamba Fred Lumbuye gemba wage gasembayo balina obugambo gabwe baleetawo kitawe ne baba kutenda ng'obaddemu omwoyo gwa Fred Lumbuye oteekwa otuula bwoti nga kakamujje n'otereera bulungi inogana ebintu byonna essaawa ennamba tutambuza vidiyo kati gengenda okugabulya ge gasembayo akagambo kalina obbagamba nga kalimu statements 2 nti Fred Lumbuye amazima gennyini kati ali mu kkomera ly'egini inenenenna 2 hours ndi wano ninda kantu ka Fred Lumbuye bamusibira gini abo binyiiza ekifaananyi tokirabyeko eddoboozi lyakwadde ate lya munne nga beekubidde kiyinza obbagamba era kyembakakasa noyo naye teyalaba ku Fred Lumbuye naye ate abakakasa nenenga nti eggwanga naye mutufugidde kale kino kijjawo bannaffe ate abaliwo olwaleero kyekirina okukola kiri kimu okutandikawo soose yaffe kutuyinza okujja mawulire agali permanent ate nga gakakasibwa gagalirayo nga ffe tutaddewo balawyers be tuyinza okuteekamu essente basituke abali international basobole okugenda eri abatakemba manyi nnyo kubamba baddemu nkiddamu abatakemba manyi nnyo kubamba bakoze eki oba baddemu saagala ombuuza otya sijja kubuuza kale obwesige bwebwo bwensobola okubatterawo nga tonaba kumaliriza tulina gye twabaddeko ewiiki eno yawadde olunaku olwokutaano mu Greater Luweero Nakaseke twatugenze gaba waliwo abamu kwabo abakulembeze amu n'oyo alina ekibiina ng'agaba bitanda kuyamba abo abaana batiinizi abo ng'ayagala bataasaako naye waliwo omukulembeze omu RDC abamu n'abalala abaawo ba OC stations bwe batyo bavuddemu statements nayeewunyiza nnyo ate ng'omu ku abo kubanze kama okwogera nze nabadde nzijjako interview mukyala Kyagulanyi mukyala His Excellency Bob Wine the gladiator nga ndi ku interview nenga when I was interviewing him naye neewunyiza abantu the way we reason okoze appointment n'omuntu honorable tujja Luweero okukola bunaku olwaleero mba nakatuuka bwe nti nongamba change of the program today tugenda tubikolera e Kampala naye nga abagenda osaba obuyambi bagenda okufuna obuyambi baawano mu kitundu kino naye ate ongambye today Kampala tutatukola olukuŋŋaana ekyo oluvannyuma resistance ey'abaana abantu abakola emikolo tyanedda betugenda okuwa obuyambi baawano ekyatwanduka kyali kimu yali tiyagaasi awamu n'amasasi neneebuuza abantu bakola ebintu ebyo kukyayisa ruling system bakola ebintu ebyo balina kye banoonya bakola ebintu mu butamanya gavumenti yennyini eremereddwa okugula ebitanda naye ate oli avudde eri ayambe not in campaigning but through a given party kati kinjaga lutegeeza bannayuganda bannange nga sitaddemu ludda ki ekissa ebyobufuzi by'eggwanga Uganda butaala nkiddamu ekissa ebyobufuzi bya Uganda nga si ludda lwa gavumenti lwokka wabula n'aba opposition butaala butya kaakati Dr. Heebo diri wali owuliddeko nga ntegeeza ab'ekitundu kino nti bojja wano ongulira ekyemisana
Teri. Kwebale nnyo. Sikirya. Olya. Sikimanyi nti gwakingulira. Kaakati mu kintu kye kimu ebyobufuzi byaffe kye tuteteekeddwa kutegeera oba kiteekeddwa okutegeera ng'ate kiri mu kuwa value okuyambako omuntu kyetaaga kamera. Kubanga ky'omunoonyaamu ebbanga lyonna kijja musigalamu ng'era akimanyi. Mulekeraawo okulanga tujja gindi. Opposition. Ne central government mu kusembayo kwayo ekikola ng'ate akalulu bwe kamala okutuuka bw'abadde omutuufu ng'okola bituufu weetaaga okuba ate ebintu ebyo. Manifesto yalibadde esigadde ehanginga 10 points program nga bwe twaziteekawo. Onfuna bulungi. Bw'omala okugissaawo nga kuba abasinga baba bagitegeera emirimu gyo gyennyini gikwogera obutaddamu kuba nti olina ky'olwanagana nakyo. Lwaki mu kampeni omufulumya obutabo bwa NADS essaawa ero bwe butaliiwo? Lwe bafulumya emiguudo ennungi ne bazikuba mu butabo. Lwe bafulumya ku mazzi ge beezimbire waabwe mu bigo. Lwe bafulumya ku bintu tulinayo ku batyo. Lwaki mu bikuba mu bisa bya kampeyini abantu abo tebaamanya bintu ebyo nti mwabissaayo? Omuweereza omutuufu taba mu ebyo. Kinnagamba ab'Nakaseke ne mbategeeza nti okujja kwange temulowooza nti ebyange bigenda kubeeramu obusaago. Bempereza mbamanyi. Bwe mba naatwala ebitooke embibaawo kineetaagisa kuyita bakkamera. Leka amaanyi nga sigeyo nga bagamanyi ga myoyo. Gavumenti erigenda okukutuuka nga nti omutwe yakaluba. Abantu bamwagalako ki? Nze naba kitange ng'aweereza mu Luweero Ssaabako waakidde kamera teyaliiwo. Ne buli lwesimbawo yawangula. Paka Museveni yagamba temujja musobola mu kalulu musobolere mu makooti. Ne bamugamba nti Nadduli teyasoma. Ate bagenda verifying ebitabo bye nti yasoma nti ate ebiwandiiko yabireeta beeta. N'otunuulira abantu balinga abo mu ntegeera ba Museveni nga bato. By'ebyobutala bye nkugamba ekitali opposition yokka ne central government. Oba mukyala Bobi Wine ng'ayagala okuyamba orphanage centers impitirivu bwe kuba ebitanda byo silently baako bootuma bekikwatako oyite bannannyini masomero genti ebitanda mu bitwale ku lw'abaana. Bateekeko obupande nti Bobi Wine oba mukyala Bobi Wine yadonatinga ebitanda bino. Abalikirabako bonna ng'era bakirabye baakutegeera ensonga yeeranga yokka Katonda era agitambuza tasobola kukulyaza amaanyi. Naye obutala bw'amakamera n'okwagala okulaga nti we tuli mu bufuzi byaffe bye bireese obuzibu. Kale ku ekyo sinaako ludda ki lw'eggamba ne central government bwete bwefaanagana. Ate neekuba ate abagenda okukikola ku luddako. Yes, si campaign naye embeera mwe tuli tekola ate ekyo. Okuwaayo ku tekugaanibwa naye mukimpowooze. Kyoli yegamba mu Bayibuli nti mufubenga nnyo okuba nti mwolesezza ddyo kyawaddeko n'okukimanya. Yali yetegereza ki? Towaayo nga baakumpaana bandabe kibali bakutegeeza. Kale mu ekyo ffenna abali ku nsonga z'ebyobufuzi otagwemu bwampaane oli naawangula nga MP n'agula ka ambulance ne kayitoola tawuni tekalinamu mulwadde n'omu oba yataddemu amafuta nti mukavuge bakategere nti twakaleese ne bakavuga ka ambulance buli bwoja naye balwadde kyabatagwa mu kitundu kino buli kadde kaba kasomba so kali mu kuvuga kulaga nti gundi oyo yagula ambulance kuba akafaananyi ke kwekali. Bw'ogireeta nga terinaako kafaananyi n'ogiwa eddwaliro tebagimanya. Bagimanyi. Webale nnyo byebyobufuzi bye tulimu ebyobutaala ebyekyana ekito. Bakendeeza obutaala. Obutaala babwejjemu si bukendeeza babwejjemu. Bonna tebulina ne central government yennyini. Tewali nsonga lwaki otukubira ebipande bya NADS mu kalulu. Ate bwe kaggwa byo biririddawo zero nnimi ze bakubaza ezibudde nga tozeba ku COVID tubadde walongenje ate tutta baali bagabye ku mmere yaabwe. Basaba ssente ziva Bungereza. Nedda batugambeko nti n'emmere yava mu NADS. Teriiyo ate ririddawo. Myoga. Mpa mu kyana kito. Myoga gye giriddawo gye gyogamba. Eno gavumenti ya Museveni terina weetanyuunyuuse. Ekyo nkikuddiramu. Weewaawo. Kale mu ebyo bya butaala. Kyekikyuka kitulaakinga wano mu ntegeera yaffe obutaala bungi obutazimba era butalina kye bwongera ku ggwanga. Emirimu girina kujja silently. Ne gibuluka Katonda ye n'agyetambuliza zo kennyini. Omuntu n'agenda mu ddwaliro n'asanga eddagala nga lijjudde bamukolako bati keya gyeri. Kineetaagisa okudda okugamba gavumenti nti banne mwebale. Ate tegeera nti gavumenti yaffe bannange etufudde ku bugenda balituweera bwe naye eddagala terigwa mu ddwaliro eryo. Naye ne leeta obuddagala nti babuweerezza bakwateko abaga nti banasaba corruption babapangawo bagenda nti kati mwe corruption
tugaye nti mwababba bano yepate tuli bubi nnyo. Kale tuyanzeege mwebale awo wetukomye olunaku olwaleero naye nga temwerabira kusigala nga muyiga kye tuba tubasomesezza mu nsi yaffe wano Uganda, ate temwerabira okusigala nga mutekako bu notification. Bakigamba notification nti tuba tukutegeeza nti waliwo program gye tuleeta which is very educative. Mwabasaba program y'obuwangwa n'ennono anytime muso tugideyinzeemu lwansi anytime kati gituddako buli lwe mujja wano gye tugenda okuddako episode nga 4 weewaawo kibategeeze lumu. Kale etandikirwako akume atakumira mpeera ya buwangwa. mubeere bulungi mweraba. bemanyi baba malala yazuula bino mu bisanja 3 yazuula bino nti awo okutte wafu ate wajjako wano mulanga abatasaaga zino channel z'olaba ez'abadokita n'abamu abalangirako obulango batya